Sebo kalabala bawa mukolo bakungu bazibanda fe mwena abebitibwa bakadde baffe bamashek bakadde baffe abamyuka ba prime minister asooka n'okubiri basebo ne banyabo muzikirize mbalamuseeko nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baganda bange mu kaseera kati mu dakiika ntono nnyo njogereko gye muli mu biti bibiri. Okusooka njagala okwogera gye muli ng'omukulembeze wa People Power ne National Unity Platform era ng'ekyo kye kibiina omugenzi kyabaddemu. Onzikirize njogere nate mu kiti ekyokubiri ng'omu ku baana ba Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala. Tujja kwebuuza lwaki nzikiriza nti nange ery'omu ku baana abangi ennyo ab'omugenzi Ssebaggala. Nyinza okuba saafuna mukisa kuzaalibwa biologically Haji Ssebaggala mu nju ye, naye tukkiriziganye nti mwenna abali emyaka gyange abansingako akatono ne bensingako akatono, ffenna omugenzi Nassan Ntege Ssebaggala yatuzaala mu ngeri emu oba endala. Olwolyawo sandibadde na bumalirivu buyimirire amaaso gammwe nga mukulembeze singa teyali Ssebaggala, kuba mazima amatuufu nze omu ku baazalibwa nga sisaanidde era nga Ssebaggala. Nze nasooka okumanya Haji Nassan Ntege Ssebaggala mwaka gw'ekyenda nali mwana muto nnyo myaka 16, naye nga bwe mmanyi nti myaka 16 omwana yenna obwongo bwe buba butandika okuggulawo, waba atandika okwe-identifyinga oba okumanya kikyali. Ate ng'okumanya kikyoli otunuulira nnyo abo abantu ababeera mu public picture, waliwo okulonda mu mwaka ogwo. Naye nga mwenna bwe mmanyi nti obukulembeze bwe Uganda kuviira ddala mu myaka gya colonialism nga tufugibwa abazungu wabaddengawo classes nga ffenna tukula tumanyi nti fe ababeeyi egindi tetusaanidde, fe abaliva mu ggwanga bweriti tetusaanidde, fe ababa mu ddiini bweriti tetusaanidde. Ekyo nga kitukuliramu nga waliwo n'enjogera nga bakadde baffe balina enjogera nga batubuulirira nga batugamba mwana wange oli munaku, akajja obunaku kemanya ejjanzi teribuka na nzige. Ne tukula nga ffe kennyini twasibwa enjegere ku bwongo, naye okujja kwa Haji Nassan Ntege Ssebaggala mu 98 nze ng'omuntu kwanzigula obwongo, kubanga waliwo yali yesimbyewo omuntu omu yali yesimbyewo naye baali bamuyita John Senseko Kulubya omwana w'omwami. Oyo yali mugagga nnyo nga mwana wa mugagga kitawe yali meeya nga tosobola mwesimbako. Owokubiri yali yasoma nnyo era nga yaleeta seretero wano mu Uganda, yasooka okuleeta mobile phone wano mu Uganda nga bamuyita omulongo Waswa Birigwa. Owokusatu yali Zinkulubuse nga kitaawe akola mu katale wali e Nakasero, ng'oluzungu lwayogera si lweru olw'abamusiba mataayi baali bamuyita Nassan Ntege Ssebaggala. Ssebaggala ebigambo ebingi bye yayogeranga mu luzungu lwe olwalinga lumenyesemenyese nze neeraba mu kifaananyi ekyo, kuba nali mwana wa mukyala, mama wange single mother alina omwana 10, tasaanidde nga Ssebaggala bwe yali, naye yampa confidence nga bwe manyi we yawa abantu abalala confidence. Era ffe mu ghetto tulina enjogera egamba nti Ssebaggala yatusambira akaggi. Ssebaggala tukkirize ffenna basebo ne banyabo yasamba akaggi ng'akasambira abaana ba ghetto bonna. Ssebaggala yasamba akaggi ng'akasambira ffe abataasoma nnyo ffenna. Era mu kubawa ekitiibwa Baganda bange Abasiraamu tukkirize nti Ssebaggala yabasambira akaggi.
kuba Ssebaggala ye mmeeya omusiraamu eyasooka mu kibuga Kampala. Ssebaggala ye mmeeya eyasooka okulondebwa abantu bammeeya bonna bali babapointinga bapointinzi, naye Ssebaggala ye mmeeya eyasooka okulondebwa abantu era sibera mu kyama okugamba nti Ssebaggala ye yatandika people power mu Kampala. Ssebaggala bwatyo bwe yali basebo ne bannyabo. Era bwe tuddayo ne tutunula tulabira ddala nga Ssebaggala nsonga nnyo lwaki abantu abali tulowooza nti tusaanidde tuli wano olwaleero. Kimpa ekitiibwa ky'amaanyi basebo ne bannyabo okwogera nga tusiibula Nassantege Ssebaggala n'eryango ne beerabira emyagaanya, kubanga egyo emyagaanya ffenna abangi nange kabakwogera mwe twayitanga tujja twagulana bwagulanyi paka olunaku olwaleero. Ssebaggala mwe ababadde balowooza nti Ssebaggala agenze nzuuno wano, ababadde balowooza nti Ssebaggala agenze Bassebaggala bangi nnyo mulyagenda mu maaso nga mbalaba ng'oluzungu bwe boogera terusaanidde okusinziira ku ndowooza z'abo abasoma, naye nga batuusa ebirowoozo by'abantu. Kyekimpa amaanyi olunaku lwaleero basebo ne bannyabo. So nga tusiibula omusajja oyo njagadde tumutunuulire butunuulizi, tumukoppeko ebyo ebirungi ebyo ebyamusobako abaliwo okulongoosa ate ebyo byasoba ku Ssebaggala eyakusooka. Obaolyawo bwe tunaaba tutambudde bulungi n'abaana abanaatuddirira nabo bajja kutereeza ebyo tutasobodde kutereeza. Naye yatuwa confidence, yatuwa okwekiririzaamu. Ekintu ekirala kye tugenda okujjukira ku Nassantege Ssebaggala nti abadde mukulembeze atalowooza nti ye yekka yalina okubeerawo. Tumanyi ng'abantu tuba n'obunafu bwaffe, naye mwenna mujjukire nti oluvannyuma lw'okulemesebwa Hajji Ntege Ssebaggala yayogera ekigambo nti Hajji alagidde, nga talagira ku lulwe naye ng'alagira ku lw'abantu. Era mwenna mukimanyi nti Hajji yafudde alagidde. Hajji ebintu byonna byakoze mu nnaku ze esembayo, njagala tukkirize basebo ne bannyabo nti tebadde nsobi. Hajji alina okusobagana ne bannakampala, waliwo bannakampala bwe baatuuka nga tebamutegeera bulungi, naye ffenna tukikaanye nti ne bannaffe abasinga bwe batiisatiisa obaolyawo ne batuusa obutakwatagana n'abantu, okutiisibwatiisibwa, okunyingirizibwa ate nga n'emyaka. Naye nebaza Katonda nti Hajji bwe yalabye nti emabega we inspiring era aleese abavubuka envumulo okuva mu ghetto naye gye yava, n'agamba sobola kuva ku nsi kuno nga sirambisa eggwanga kituufu. Hajji afudde wa people power nga wa National Unity Platform. Badde nga ntera okuwuliziganya ne Hajji Ssebaggala. Hajji nze abadde mukwano gwange ng'omuntu, nga tuwuliziganya ng'abantu, nga nsomesa ng'omuntu, nga neraba mu kifaananyi ky'emirundi mingi. Naye Hajji tubadde nga twogera, nga lwe nasembeyo okwogera naye ku ssimu yabadde ayogeza maanyi. Muganda wange Nassa akyogeddeko, Hajji yankyalirako olumwe magere. Naye ne mugamba Hajji ekuba tuyigiriza okubeera sitakonya okwogera amazima, kati nawe njagala nga kugambe. Ne tutula ne twogeramu ne Hajji. Hajji n'angamba mwana wange muleze bakandideti bonna ne bano bonna mpulira tewali alina pulaani ya ghetto nga nze bwenjiina. Lwaki sifuna omukisa nenkwata kaadi okusooka ne mutegeeza nti sinze nsalawo, naye nga taata wange nga mukwano gwange era ne mugamba naye Hajji nga ndaba okoye. Ebigambo byennyini bye nakozesa kuba bwe tubadde ne Hajji Ssebaggala ffe nga tudda mu lulimi lwaffe olwa ghetto. Naye mugamba Hajji nga ndaba okoye. Bano abantu abalala beesimbyewo tosobola kubawa amagezi n'obalungamya n'okolera mu abo.
n'okuvaayo okuyingiriramu ndaba bano abantu abamu baali obuli abali tebalisitedde bulungi eyo yali ndowooza ye naye obuli awo Katonda yalina ekigendererwa Haji n'alwala nga akakiiko akekenenya abagenda okwesimbayo kakyagenda maaso n'emirimu gyako era Haji n'atasobola kujja kukubibwamu tooki akakiiko kasalawo nga bwe kaali kasazeewo era omuwanguzi mwaka akakiiko yabaayo yali imamu wa parliamenti Haji Latifu Ssebaggala naye era mwena nga bwe mwamanya olw'ensonga ze tutagendagendamu ku mukolo guno Haji Latifu n'aba mu lwokaano olwo era Haji Ssebaggala n'agamba no kirabika nze mbadde nyina okujja neesimbewo saasobola kunveetinga luli naye era nga muganda wange bwagambye nti nedda Haji yaŋŋamba ku ssimu nti akakiiko kagoberere amazima omuntu oba yeesimbyewo nga mpaka parliament ne bamulonda bw'avaamu tebajjayo bujji gwe bataalonda baliddamu buto era akakiiko kali force okulangira obuto abaagala okwesimbawo ne badda ne beesimbawo obuto ne bewandiisa Haji n'akuba essimu n'agamba waakiri bambeetingire ku Zoom kubanga yalina okukkiriza mutima gwe nti agenda kubeera naffe agenda kuwona era nga bwemanyi Katonda bw'alikola mu kubeetinga okwo ate yewavuutuka omukyala Wanguli ebisigadde mwabiraba ekyo baganda bange kitegeeza nti Haji yagaana okugivinga up oyinza obutakkiriziganya mu bintu ebimu na Haji Ssebaggala ne tukkirize nti ali musajja mulwanyi tukkirize nti yatugula amaaso tukkirize nti yatuwa omukisa nga bw'ozaala omwana n'omusomesa byonna n'otuuka ekiseera nga mudda mu debate n'omwanawo n'agamba taata wano emirundi ku 17 obadde mutuufu naye 3 obadde mukyamu yeyo Haji Ssebaggala yatuwa confidence nange yansobozeseza okuyimirira amaaso gammwe ero njagala kumaliriza baganda bange nga mbasongera ku Haji kyabadde tusobole okuba nti bwe tumusibula olwaleero n'ebigambo bye twogera nga tumusibula olwaleero bireme kukoma kuffe ffekka abali wano abamusibula bireme kukoma kuffe ffekka abaafuna omukisa okumumanya abaafuna omukisa okubeera mikwano gye n'ebigende ku abo bonna omusajja omugezigezi omu yagamba I can see clearly because I stand on the shoulders of the giants that came before us. Olunaku lwaleero nsobola okwogera ebigambo bino nga nekkiririzaamu kubanga waaliyo omusajja gwe bayita Nassantege Ssebaggala eyabali wansi gye batasuubira n'akikuba n'akimalayo. Ekyo kitegeeza basebo ne bannyabo nti singa twekkiririzaamu nga Ssebaggala bwe yatuyigiriza tusobola okufuuka ekyo kye twagala okubeera n'abantu ne tubanya inspiring okufuuka ekyo kye baagala okubeera. Kati bw'oba omugenzi Nassantege Ssebaggala sabamalirize nga mbasindikira obubaka mu abantu ba mirundi 3 okusookera ddala mu abavubuka abali eyo bw'oba ng'obadde okyenyooma bw'oba ng'obadde okyebuusabuusa tunula ku bulamu bwa Nassantege Ssebaggala otunule naffe ebibala bye omanye nti bweweebuusabuusa bwewenyooma oba otuliddemu olukwe ffe ng'omugigi oguliwo olwaleero obanga obwokubiri njagala bugende eri mwena abantu b'omu ghetto abali wano n'abali eyo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo mumanye nti ebiri wano byali bibaddewo. Ssebaggala bwe yeesimbawo ku bwa meeya fe abantu ba ghetto twagamba tufunye meeya era Ssebaggala yali ghetto meeya era bwe twajja confidence okugamba bwe tuba kubeera na ghetto president twetugenda maliriza nga ndi wano basonge banyabo kakati era tulina n'omulimu kubanga taata waffe oyo yatuziga ffe ng'ensigo kati tukuze tumulisiza tulina okutuukiriza ekirooto kya Ssebaggala yali agenda mu State House. So ekyo kibeere nga kibalimu mwena abaana ba ghetto gye muli mumanye nti wadde batukasuka kulaalira tulina kumawo na birimba obaka obusembayo ng'ava waggulu
njagala bugende erimu abakyala abali wano n'abakyala abali eyo abatali naffe wano leero. Ssebaggala yajja kudisruptinga status quo. Ssebaggala yajja bikubaliyika eridde mu bantu. Era Ssebaggala bwe yajja abo ab'ekibamanda abavuzi ba boda batandika okwekiririzaamu kuba bamanya nti waggulu balinayo munaku munnaabwe. Ekyo kyasulapa abavubuka, kyasulapa abantu ba ghetto. Bwe kitali basitulamu abakyala, njagala mumanye nti muliba mutuliddemu olukwe. Abakyala mu Uganda yonna njagala mumanye nti eno Uganda si abaami bokka. Abakyala mu Kampala njagala mumanye nti kino ekibuga si ky'abaami bokka. Njagala mumanye nti kino ekibuga kyaffe. Ekinyonyi kiba n'ebiwawaatiro bibiri, naye ekiwawaatiro ekimu bwe kimenyeka oba bwe kisibibwa, ekinyonyi kibeera tekisobola kubuuka. Kino ekibuga kyaffe ffenna bannyabo njagala mukimanye mukibulire ne bawala bammwe, mukibulire n'abaami bammwe. Njagala mbagambe n'obbagamba nti Uganda bw'ebanga nnyumba, ekibuga Kampala ly'eddiiro. Kale ekibuga Kampala bwe libanga ly'eddiiro, kiri erimwe bamaama, kiri erimwe bataata, kiri erimwe bannakampala mwenna okutubuulira obanga ennyumba muba mwagala eddiiro linyirire, musindikayo mwami oba musindikayo mukyala. Basole banyabo ebigambo mubiwulidde era sigenda kubiddamu n'omulundi n'ogumu. Okuligogonayizinga Shamim Malende ayeesimbyewo ekifo ky'abaka mukyala mu Kampala, naawe oli Chairman Nyanzi, naawe twakulengeddeko oli awo, Secretary General wa DP naye oli awo. Basole banyabo ku ssaawa zino ngenda kuyita agenda okuleeta obubaka era ng'akiikiridde gavumenti eyawakati. Ntegeezeddwako nti Honorable Okiunda Kivedinda yakiikiridde gavumenti eyawakati, era nsaba obubaka bwa gavumenti eyawakati ajje abusome, era wamala okusoma basole banyabo tuba tusigazzaako kigambo kimu kyokka kyakwebaza, era mu sekendi 2 tusaalire. Mukama wange ssebo Oweekitiibwa Okiunda Kivedinda jangu oleete obubaka obubudde mu gavumenti eya wakati.